Amaje gamuwamba ne gamubuzaawo era nga kati agenda mu wiki emu omuwandiisi wa National Unity Platform wali e Kasese Bobi Wine agezezaako okumunoonya ate amawulire amalala omukyala amanyiddwa nga Susan Makula byasiba byebikutuka olw'ensonga nti kyaddaaki UCC ewaddeyo akatambi akalaga obujulizi nti omukyala ono baamwanjula mu mateeka byabadde yeegaana bisaziddwamu gwe najo sinziira okubanga weekomidde ku mukutu ogwa Progen Media tugamba ekyo ky'okola okola ky'amaanyi ntandise ne story yaffe esooka mu National Unity Platform waliwo omuwandiisi waayo ow'e Kasese amanyiddwa nga Samuel Masereka kyaddaaki ng'ono National Unity Platform Registrar wali mu district ey'e Kasese era nga kigambibwa okuba nti Friday eya week ewedde baamukima okuva e Kasese mu drone ne ba comrades abamu abalala omu yali amanyiddwako nga Hamza era ne batwalibwa mu kifo ekitamanyikiddwa basooka batwala Kasese Central Police oluvannyuma ne babajjawo ne babatwala mu kifo ekitamanyikiddwa era abantu abo tebabaleetanga mu kkooti era Bobi Wine agezezaako ekisoboka kyonna ogezaako okubanoonya naye tayina n'omu gw'alaba ekintu ekimuleetedde okuvaayo n'akuba enduulu eri bekikwatako bagezeeko okubanga baproducinga abaana bano olw'ensonga nti bano bali baana ba kibiina kye ate nga balina emirimu gye bakola mu National Unity Platform. Ate omukyala amanyiddwa nga Susan Makula fena tumanyi ebigenda maaso wakati we n'omukulu amanyiddwa nga Aloysius Bugingo byo ebigenda maaso by'ebyokwegaana nti ababiri bano teri yali ayanjudde ku munne olw'ensonga nti bonna baavaayo ne beegaana omukulu Bugingo yavaayo ne yeegaana Susan n'amugamba nti sikwanjulangako ate n'oli n'avaayo n'agamba nti sikutwalangako mu bakadde bange kwanjula wabula ate UCC kyaddaaki omukulu Male n'avaayo n'abanga ateekawo embeera nti bamenya amateeka ekikolwa ekyatambulidde eddala naddala mu bannayuganda ate olw'ensonga eyo omusango guno ne guwanvuwa mu kuwanvuwa ne basaba UCC obujulizi obwa vidiyo ezo eziraga nti bano bali mu mukolo ogw'okwanjula era vidiyo ezo UCC eziwaddeyo n'omutima gumu n'omusango guno ne gukwatibwa omukulu amanyiddwa DPP omukulu oyo yagenda okubanga akwasaganya ensonga ensonga ya guno omusango Director of Public Prosecution yagenda okubanga akwasaganya omusango guno era nga obunkenke bweyongedde wakati w'abana ababiri olw'ensonga nti bali bamanyi omukulu amanyiddwa nga Male Mabirizi yagenda ogukwatamu naye mwatu ate byagenze ne bikyuka so kati embeera ekyakutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti obujulizi bweyongedde okuvaayo Bugingo yavaayo n'agamba nti ye yali ayitawo ku buyisi ewaba Susan Makula ne Susan n'avaayo n'agamba nti justi yaleeta Bugingo abazadde bamulabeko baba malomulaba bamwandikire ebbaluwa emulaga nti bamusiimye batere bayingire kye bayita omukolo ogwa ddala bwe bityo ebintu bwe bikyali naye ng'ate Male Mabirizi obujulizi akuŋŋaanyiza bungi olw'ensonga nti ye ayagala ababiri bano bakangavulwe ku kigambibwa okuba nti bamenya amateeka ag'obufumbo era mu mbeera eyo essaawa yonna ogenda wulira endigito mu kkooti nga batunka Bugingo n'omukulu amanyiddwa nga oyo DPP oyo Director of Public Prosecution so embeera bwetyo bwekyali naye nga Susan tanazza kintu kyonna olw'ensonga nti vidiyo zino bakola ensobi baziteeka live ku Salt TV ensi yonna ng'eraba kati footage yenna UCC ebe muyina mu ttaano era bwe bagenzeeyo omusaba UCC teyeesisemu yasobodde okubanga ebasimba footage oyo alaga nti bano bali ku mukolo gwa kwanjula okutandika process zonna so mu mbeera eyo
tulinze tulabe biki ebigenda okubanga bikola ki bivaayo kubanga omukulu yamabirizi yavaayo nabanga awandiika nga 14 yawandiikira omukyalo oyo executive director owa UCC amanyiddwa nga Susan Wegoye yamuwandiikira ebbaluwa bakuntumye nga mugamba a responding eri request gyamuwa eyokumuwa gyamusaba eyokumuwa footage era eyokumuwa footage alaga nti ababiri bano bakola omukolo nga 27 omwezi ogwa December. So a reference is made to your letter. Omukulu ono leta yajiwandika nga 27 kati nga 14 January yali agezaako okusaba okwanukulwa era bamwanukudde bwe bamusimbye footage yenna obw'ensonga ezo akole ng'obujulizi naye nga director ye of public prosecution omusango guno kati yaguli mu mitambo era essaawa yonna obujulizi bwonna omukulu amanyiddwa nga Male Mabirizi bw'asoloozezza bwonna agenda bumusimba kati awo owulire zidde okunywa naye nga ffe tubagamba mwejje musinziira tubagamba musubscribing olw'ensonga nti twewali okubanga tubawa amawulire ne updates ziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.